unya mafuta ganyonyi tulufu mvuddeyo kama mlungi ntuse bulungi ndi mulamu ndyoke ente mbadeyo ne bibi mbadeyo ne shows bibi che ya soka yali Germany mu Munich eyadako yabadde Geneva mu Switzerland abantu banjagala ekyo nkyebaliza Katonda si lwa maanyi si lwa buyinza naye ku register kya Katonda abantu banjagala nalabye ku bantu like mukulu Muhammad Nsereko nga basituka okuzina ne Mary Butter emmeza y'abaani you know sho yabadde yakabi nnyonyonyo zabadde zakabi abantu nabakubidde ddala ne bakkiriza nalabye abazungu nga bayimba disappointment manager Derek was so good to me era bambi sejusa kasera kenabera naye yakola chaino time netuka contract ya fenegwako atanga naye inabi ayino kwatsaganya ngo omuntu ngasobola musi bakuchange chokka kubana yayi naye biroto bye natuka ne tuchitamu but he still there era supporting owe mamwetaze naye management empya jenina under Mary Butter Music oba MBM chensi ngo jagala konti tutesa tekola chintu ngate ngambye chance nzo jifuna munti kizibwa kuulira batanga ali musagambo ate simaba kutumulimuna atayimba bichi tutesaganya tuuliziganya sisala wonze ka ate nabo tebasala wobokka aliwo wekunti ku ebintu bya love birungi era n'abatukwana balungi naffe bebakwana tuli balungi naye sometimes otuuka n'olabanga waliwo ekisinza amaanyi kati talenti yange mu kaseera kano gye nsinga okulowoozaako kubanga nafolingako mu love ne disappointinga kati nenjiryamu ewa kati nfokasinze nnyo ku music wange kuba munnange omuntu asobola okulaba leero enkya n'agenda naye ate talenti yo tesobola genda so I respect my talent so much naye nga siri nti sirina muntu anjagala nange nina yanjagala era gwe njagala bali batuuse ndi mubalaga oh, ngano nacho mu kamera zamu. Yeye gali zei. Gomkulu. Stanya kitogera ku mukulu. Nda nze bwe mbangenze bulaya mbangenze kola. Mbangenze kola chama zime jama na ngenze kola. Omukulu na muina South Africa ne tuchita mu lo. Ina chali wange ne tuchita ne tusigaza wetusigaza wachali. Mwani wange namba moja. Era tewali kiriwo kubanga togenda kuchawa buli wova mulavu togenda kufula muntu oyo mulabe. Musigalawo nga muli bamukwano kuba muntu oyo aba akumanyi in and out. So he's my friend. Kenzo. Omuntu omukulu. Amanyi kyayagala. Era waddembe okulwanira eddembe lye. Waddembe kubanga yeye. So this is what I'm to stop what you're thinking or stop what you're doing. Kwanga is the one who started it. Yeah, calls my darling sister. Sitting up of Zibu. Kwanga took Uze. Yeah, they took over music, what could be the end, took over to Tambula, took Uze Machim. And I, oh, in Comedia, you're now to live a child. So Mixaguba, now to now take it. Chicken is what? Era mwagaliza kisinga era mulamu wange sewe mtu respectinga nze na mwakula kitegezo ya mulamu wange najifuna kadi ona abayo nja kubeerayo ngatekezo naye mukwano gwo ekyo tekina wekikwataganya na mukwano gwange na Kenzo kubanga Kenzo is my friend, Rema is my best friend, and she's my sister. So bonna bayimbi bannange industry yetu gatta kati ebirala ebiyingira mu sirimanyi nze nakusupportinga buli omu wampise we ngenda kubanga nze ndikyali.